era mbakubiriza mwenna abakola emirimu gya gavumenti n'abakola mu bitongole ebya bulijjo, funayo ekintu ekirala ky'okola weeyongera okutegana. Ate nkubuulire, bw'obanga oyagala bintu byangu era ojja kufa mangu, kola ekintu nga kisoomooza, kola ekintu nga kiteganya, kiri demandingi, kubeera gye kikoma okudimandinga n'okuwa. Muntu omugamba okulima ennyaanya n'aga nti okusomba amazzi ate okufukirira ate okuteekako eddagala amazzi mazibu. N'omugamba kale okulunda enkoko n'aga nti ate enkoko ate zisula zirya. Sisobola nkoko ate zisula zirya. N'omugamba nti embizi n'aga nti embizi yeddugaza ate erya nnyo tekkuta. N'omugamba nti ente n'aga nti ente ereeta obusa. Kati gw'ogasa ki mu nsi? Buli kimu kyonna weekwasa, oyagala byangu. N'ebimuli babirabirira. Kye bayita leba kitegeeza kukola. The definition of labor is not a comfort zone. It's hard work. So go bakozesa, funayo side hustle. Funayo ekintu ekirala. Nina mukwano gwange abulayo omwaka gumu okulitayalinga. Alina ekifo ky'amaanyi nnyo mu gavumenti kyakoleramu. Kwali kati tavaako ku soloti. Yalonda soloti. Abantu abategeera bonna balondawo soloti. Era soloti eri mu mayumba g'abantu b'otosuubira na kusuubira. Abantu bonna abategeera balondawo soloti. Nzijukira nga njitandika nga n'okumatiza omuntu nti soloti radio, soloti TV nga balooya bankayanya. You know soloti, you know soloti is a flavor. Soloti nemaga nedda eno soloti media. Kati buli oyogera ku soloti oli talowooza nti oyogera ku munnyo, amanyi oyogera ku media. So omwami oyo yali actually alitalinga myaka 2 egiyise, president n'amukomyawo. Ne bw'ofumitiriza ota tojja mmutegeera mposinga okola naye. Naye bamukomyawo kubanga alina experience, waliwo kye baagala basimbe wakiri aleke successor omulungi, naye nga ye yategeka emirimu gye ayamba buyambi ggwanga lino okwongera oddikolera. Era bw'alitayalinga tafa, bw'alitayalinga talwala, era buli kadde kaafissaawo kubanga ali mu kifo kya waggulu nnyo, buli kadde kaafissaawo ngadduka mu bibi. Kati emirimu gy'akola gye sigenda kwogera mujja mutegeera. Buli kadde kaafissaawo ngadduka alabe branch yawali, alabe branch yawali, alabe branch yawali, agenda alaba ate kwedikoota yo kiri kitya. Yakuŋŋaanya abakozi nga 100 bimeka, n'ateeka essimu yange muki bagita bluetooth. Ekizindano ekyogerera waggulu n'aga nti sabira abantu bano. Ne tusaba ne mpulira nga essaala ekutta akati munda mu kampani. Akolera gavumenti naye yo ye yamukomyawo. Weeteekereteekere. Era yetali mukaana mbwe NSSF anajja aina NSSF eyiye yategeka. Kinuma nnyo okubanga abaasoma ze batakugjeeko toyinza zisigaza. Wanji? Kinuma nnyo okubanga abaasoma ze batakuwambyeko obuwambi tozisevinga. NSSF ke kantu akatone nnyo ku nfuna y'abantu. Naye amaliriza emyaka gyonna n'aga nti bampa kange emyaka wadde teginnawera, era mwanyigiriza emyaka ne bagitoolako. Naye akako akatuufu keeko gwe koofisizaawo n'obaako ky'okola. Beera ne side hustle. Actually amagezi gembawa sinsi tuweerera abaana baffe bangi nga n'okubaweerera buwanana. Muyiga okwekolerangawo ebintu ebbali mwe abali mu mawoofiisi. Muviire abaana mweritayalinga mwekka. Mwebase naye nze nja kusigala nga njogera. Eri ategera ekyeŋŋamba. Omwana gw'oweerera ali perfect, guno omulembe gugwe. Naye tulina abantu mu mawoofiisi eyo
nga tasobola kuwandiika email. Mulembe gwe tulimu gwa technology wa kika kya waggulu gudduka speed nnene nti parliament tekyayonoona mpapula bagiwa iPad naye iPod nazo zaali zakutwala kaseera babasomesa enkozesa yaazo naye omwana ali wakati anaba nagenda kusomera essimu yonna agitinkuula. Abamu mwetaaga kutuulako ate nammwe abalala abawulira enjiri eno tulowooza nti nkuwolereza. Njagala naawe bw'ogendayo funa entandikwa tobba settinga programming weeteeketeeke planninga so nga tebanaba kugamba nti retire gwe wenyini obawandiikire nti mbadde nsaba kumulamu nalina enteekateeka zange za kukolera emyaka 15 oba emyaka 2 nafuna diguli yange ku myaka 25 oba 23 giwezaana lwaki olinde 65 lwaki olinde 7 abantu balinze ne babeera eyo ne bamulitaalinga n'akukuta n'asigalako naye nga ate naye aweerera abaana n'ombuuza nti kati abaana bo bagenda kukolera wa nga bw'olemedde mu kifo kino waliwo abalemedde mu ky'abaana bo erudde eri kati mutuyambe muteeketeeke nga mangu weritayalinge. In other words buli lwe bagamba nti kati genda eka kitegeeza tokyagasa. Mwebase buli lwe bagamba naye omanyi oli mulungi era ebintu bingi bye tutuuseeko ku lulwo naye ne bagamba naye kati genda owummulemu kitegeeza bakukamudde. Tolindanga kuva ku mulimu nga bakukamudde. Sigazaamu akakyuzi kagende kakole ewuwo.